Amanya nze Mukuye Gerald nsabira ku UCC naye kati imperereza mbuno obuweereza owa Harvest Teaching Ministries gwe mba nsomesa wano. Okay, twogera ku biwonvu mu bulamu buno buli muntu yenna yandyagadde okuba obulungi oba n'ayagala abaana be babeere bulungi era nga kyafubirira kyakolerera kyalwanirira kyetutukwezesa nga tukola. Bantu bangi obasanga basala ntuuyo obuyisanyo mu bibuga abamu ne mulinnya n'ennyonyi n'ogenda buli omu ng'anoonya kuba bulungi. Your irritability, why living things move? Biba bino onyobulamu obusingako. Nakula John Nabagambi. Ekitutambuza fenna. Eri enyukuta emu, nyukuta P. Buli atatambula lwa pain, atambula lwa pleasure. Ofuluma ogenda ebweru okole, ng'onoonya pleasure. To enjoy. Unaonya pleasure yuri mbogaga. Oba sicho. Otia pain. Yuri mbogavu. Bona. Buli gwolaba. Oba byabufuzi. Uinzo kubona unya pleasure. Yuri mchifecho. Obanga we wala pain. Yobu teyo ngira yo. Very wo. Senyuku tapi, yetutambuza serebu, yetutambuza buli omu, na ulidanga ayagala achuse kuchifo, achuse kumbera, achuse kubulamu, ruanyuku tapi. Now, pain, ne pleasure, bigabane ebitabo mu Bible. Ne bigabane ebitabo bibiri. Ekimu, nga chakungu baga, checha pain. Ate chilala cha songs. Checha pleasure. Wali wolu naku. Robe rambulamu. Ngo uli de nyimba. Ngazi itinga nambulamu bo. Onaku ezifana wezitio. Ngo uli de nyimba ze sala. Zikuita mmotima. Oboli masanyu. Era ezitu inzo kuita. Oba kulusozi waguru. On top of the mountain. Chokate waliwo ebisera mbulamu. Ngoli mu pain. Ngotambulira mu kwejusa. Ngobuli dolekedwao. Ngobuli dati wali gwenza kubuli da story yo. Biolose. Gwobye vunulira. Nogumireyo. Eyembera. Jeri mbulamu. So, chenvan kugamba. Ntituogera ku topography obulamu obwensi y'omwoyo n'obulamu obwensi ey'omubiri ensi y'omubiri ejjudde ebiwonvu n'ensozi n'ensi y'omwoyo bweti ejjudde ebiwonvu era n'ensozi. Okay, twayogera ku nsozi nituogera ne ku biwonvu kati tuli ku biwonvu. Ebiwonvu nabagamba Bible erimu ebiwonvu asatu mukaaga naye ng'ebisinga bina spiritual significance. Oba, bina mwomu la mwa, omulala, bina ya makuru amalala, agomu oyu, erebi wongu bino, ebirina makuru amalala, okusinzira kumanya gabyo, kolokesho nizabyo, nempita mwje babi itamu, nebichi, ebyabi bamu, tugamba, bina spiritual implication, bina chintu echo omoyo, chevite kwa kuhigirize kanisa, waliwa amasoma agomu oyu, agatekeddwa okutuyigirizibwa ng'ekkanisa okuyita mu biwonvu. Kakati twatandikira ku kiwonvu kye bayita bakka, ekiwonvu eky'amaziga ekiri mu Zabuli ey'ekinaana mu ennya layini ey'okutaano n'ey'omukaaga. Ekiwonvu kino eky'amaziga ne mbagamba kiyina empitamu gye tukiyitamu
nga tebakitambula ng'ebirala, style y'okutambula ekyuka. Byolowooza bikyuka. Bino byonna ebiwonvu bitta. Osobola okufiirayo ennaku etta. Naye buli w'ova mu kiwonvu ng'oli mulamu oba obaako obulamu ate obulala bo I mean oba ne story y'okunnyonnyola. So ne tuva ku ekyo ekiwonvu kibayita the Valley of Baca. Kati olunaku lwa jjo ne tutandika ku kiwonvu ekirala kibayita the Valley of Aka. Chiri Baca. Baca means tears. Maziga. Haichi nechuovu. Chibaita Valley of Aka. Muruzungu. Muruganda. Akoli. Murebulania. Akol. Chiri awechitu. Sisobola duplo na usinga ngabaluli. Nenga chitegeza. Trouble. The Valley of Trouble. Oluvanyuma lwa mwana mulenzi gwe bayita Akani, Katonda omuwa instruction n'atazigondera, bwe yatuuka ng'eminyago gyonna ku mulundi guno giyina kuba gya Katonda, ye n'ajjamu ekyambalo ekirungi, n'ajjamu bye yajjamu, n'abikweka, n'ajjamu siliva, n'ajjamu feeza, manya feeza, zaabu n'ekyambalo ekirungi, n'abikweka, n'abisimira mu nnyumba ye. Olw'obuwanguzi bwali bafunye ku Yeriko. Naye beeyongerayo kabuga akatinye nnyo akanyomebwa mwana mulenzi ye kye yakola kyali kirala nnyo yabibba bubbi. Yabba biri bye baali bafunye ku lutalo ng'abikwese kati ayi n'ebakuba ka ayi nga katini nnyo akasa akanyomebwa ne bamanya waliwo ekikyamu. Lwaki akanyomebwa kakubye? Abasajja bano Yoswa n'afuna w'atudde n'abayita mu bika byabwe ng'agamba waliwo kikyamu. Tetuyinza kukuba gye ly'amaanyi. Eggye linafuna erikukuba. Waliwo kikyamu. Era ne batandika kwenoonya bo ne beenoonya. Kati bano ate obutafaananako ne Kabaka Benikedadi. Kabaka Benikedadi yagamba ekitukubizza. Katonda wabu ali strategic nnyo ku nsozi ku biwonvu tamalaako kye kimukubya yamanya ensonga nfu ne bakuba. Kaakati bano bo bwe baatuula ne banoonyeza ddala ensonga ebakubizza. Buli w'otalitegeera nsonga ekubizza togenda kutereera, togenda kuba kukyokola. Bamaama abakuba obukubya abaana n'atamubuulira kyamukubidde, talina kyagunjula, akakanyaza mutima gwa mwana. Hakanyaza mutima gwa mwana. Kakube kwata bantu ab'obwerere ng'oli akubuuza w'atava iddaani tokimubuulira. Bw'ava mukomera amanya bakwata bukwasi. Ekiddako kiki? Atandika okweyisa nga bw'ayagala kuba atamanyi byakwegendereza. Yegendereza ki? So bassebo ne bannyabo omusajja ono Yoswa ye bwe yatuula yasima ensonga mpaka we yagitusiza ddala ku nsonga kyemukubizza. Ffenna tulina ensonga ezitulemesa okutuuka we tutuuse, okutuuka we tulina okutuuka. Mu economic gundi area waliwo ensonga ezibya abasajja ne zibamalawo. Abamu ba lifeists, abamu balakinga control, abala they are too prodigal. Basasanya kiralu bagenze kulya ssente, abalala kwegamba yino bayina obulamu, abantu buli omu ayina ebintu ntubye nga yabinywererako naye nga tebiyinza mutwala mu maaso. Abalala bayina principles ezitakolangako, kitaawe tezaamukolera gwe yazikoppako, nyina tezaamukolera gwe yazikoppako naye era akyabikola. Maama w'ebyo ebintu by'okola yabikolanga, obufumbo ne bumulema, ate era nawe obikola. Kati kwamanyira nawe bugenda kukulema. Era tosumulula gula ebintu, gula ebisawo mwonoonoberanga kubanga okolanga maama wo, ate maama wo obufumbo bwamulema. Kasita abantu batya okukyusa principles, baba bagendanga kusigalanga amasaza gabakutte. Without changing the principles, the principalities will take advantage of you. So Yoswa oba Yoswa n'ayita abaana ba Isirayiri ng'agamba watekukubaawo ensonga.
Yoswe chimugambisa tiwate kukubawa wensonga lwaki abaza kubanga Katonda wa Isirayiri tawayo bantu be tamalaga wayo bantu be takunamya bantu be olaba kufudde mwabawe ensonga ensonga yo jitwale nga nkulu nnyo Katonda wa Isirayiri wakuviramu wabawe ensonga eberiwo kale Yoswa mukuba kunganya ababuza mukubabuza ntiso mwana mulenzi ne mukuba nakola confession nagamba nze nakola bwenti ne bwenti ne bagenda ne basima mu njuye ne bajjamu ebintu ne babireta bintu ne babiraga kyebakola ne bamukuba amayinja ne bamutta ne bakima ne mukazi we ne bamutta ne bakima abaana be ne babatta ne bakima abaganda be ne babatta ne bakima abantu be bonna be yali nabo ne babatta lwakyonoono kya musajja omu bw'ati lwakyonoono ekyo kakati abantu abamu awo ate we bajja ne bagamba nti okirabye musumba Mukuye gwe wali owakana nti ekyonoono tekigendera ku bantu oba tekikwata baŋŋanda oba abantu ab'emabega oba abooluganda lwo kintu kino mukyawule we twakyogerera waliwo trouble gy'oyinza okukola n'ekosa ab'omunju naye tewakyali muntu yenna abonerezebwa Katonda nga bamubonereza nga Katonda yamubonereza olw'okuba taata bwe yakola bw'ati ekyo tekikyaliwo era bwe kiba weekiri Yesu teyagasa mu kujja kwe baamukubira bwereere yakabira bwereere yagwiranga bwereere n'omusalaba olwaba yaleeta ki aba talina kye yaleeta naye njagala kugamba ekyo tekibagambisa kubanga era abamu waliwo yagambye musumba otuuse nawe n'okitegeera nti n'abantu bwe kibakwatako nti ekintu ekikulondola kati ate oyo owulira gy'abizizza nze nkugamba ekintu kikulondoola mbu omusaayi gwa taatawo sitaani tebaamusuulira kitaawo sitaani yajja ku nsi era omulanga ne gugamba eri mu kubikkulirwa nti woowe zisanze ensi n'abagituulako so si zisanze taata wannamata zisanze taata wannazinnyo zisanze taata wannandago zisanze taata wakayindo zisanze taata wannabutu sitaani teyajja for specifications mbu zisanze oba omuganda oba zisanze abagundi kati ebyo byonna byonna the church is beating about the bush sitaani taliiko bika taliiko mbu alina omusaayi gwalondoola musaayi singa musaayi kubanga taza naye ekintu kyokka ekiyinza okuyimiriza okukola kwa sitaani ekiyinza omukendeeza speed kubanga gwalumbye tolinaamu kantu Yesu yatugamba mu Yokaana 14 nagamba sitaani omukulu w'ensi eno wuyajja naye nze tandiimu kantu mwe mulina kwejja mu kantu kubanga akantu ke kamwaniriza ne kamuwa ekifo ke kakolanga ambasada ke kakuliyetinga embase mu mutima gw'omukristaayo akantu kepita akantu bwe buzibu eno bw'oba oyaka bwe tino weerabira omuze gwo n'oyagala olwani n'ebirala ebireme okujja ng'eno wakuliyetinzeyo embase ekibi kyatuula ekibi kiba kyatuula so ezo enyiriri sikoowanga kuziba wanga njagala obbagamba kino mu kyawule kyetwogerako bayibuli kyeyogerako Ezekyeri 18 ebyo byali bizibwa ebyokukwata omwana ne kitaawe yayonoonye oba yayonoona ne bamutta ne bakola ne bwe bati n'olyo oba Katonda n'agamba nkikutaddeko naawe nkikutaddeko eyo ndagaano enkadde mulimu ebintu bye tutasobola kukola oba Katonda byatakola byatatukolako
ye Old Testament. Kati mweze kakuwa mnjiribu na tuvewe cho tuchijewo kubanga chari zinze konsani tuongero genda maso nebi uonvu. Loku batuogera ne bantu banji nyo doktrini eno ya kwata yo na yete chitu gana kusiga langa mazima gai miride titufayo. Ezekeri 18 okuva kuri nyiro lusoka ekigambo kya Mukama ne kinjijira nate nga kyogera nti mubadde muti okugera ne mugera no lugero runo nti munsi ya Isirayiri nga mwogera nti bakitaabwe bali nyuntulana amannyo g'abaana ge Mbanga bwe ndi omulamu bwayogera Mukama Katonda titemuli bana nsonga ate kugera lugero olwo mu Isirayiri temuli bana nsonga bwanwa lagane tensi tewali nsonga eri rubagezesa nate kati ebyo byaggwa mu Bible mulimu ebintu ebyaggwa kati abantu abataggwa bulungi nga babiremeddeko bali kulogidi bali awo Aisa bakwatiddawo Mkuwarunyiri yorujia wa chisinzira wa yorujie. Wali wa mbaibuli ebintu ebyaggwa ngabiba menyera bwerere. Echo chagwa wachisoma kubusomi ngebya afayo. Tewacha aliwa chibichi inza kubwa nerezebwa nga walokoka. Nga bakuboneza cha kitao. Nga Katonda yaita. Gwa kuboneze ebonerezo bya mirembe jiri nga jiri jo jafate kibonereze dwa ucho yagalo gamba nti bali abejereza obayi was absent when they were sinning. Why didn't he punish the direct offenders? Kumanga tuina crime liabilities tuina crime liabilities bali bwe bati ababa kumusango tuina chiwo tuita principal offender kakati kitawo abaye yakwana nga bakazi obana raping abawala yaba principal offender kati for him he went unpunished ehe cho yakalo kungamba nti Katonda nalinda akuje asindike Yesu Yesu akuwale wale bakulete bakubonereze ebonerezo bya kitawo is that what you want to tell me? Principal offender, kakati nebyo tebikirizibwera. Kubanga, uja kungane tata bambu bonereza. Baba bambu bonereza. Kakati, olu Katonda, bambu bonereza. Eyo mateka fetuchita double jeopard. Chintu chagwa. Nebachi bonereza, penalu tenegenda. Tata wone bambu teka katugezene mugeyena. Kakati babali mugeyena, atene bajane kumwana. Olu Yesu obusungu baba yajyo kukakanya buba buliwa nzera mwene muba batufu nze mbiva mbuvi nengenda mu struggle kubamba ne bibabwe bityonga gupo birowoza kubanga bamuzeyi fefujo bakola linji atumi awe ntumu ya bakazi abatumi amanya bonna bafulumira mu nyumba mulyango gumu bagala kutomerekana excuse me bakazi bakungana baba kunganya tokirizango kukunganya ngebigundi modulezo nge swazi bakwatide mu mvugo kayali abamzeyi babikola bamzeyi twasamira twakola ebintu bingi twa jonna ebibye byemabega kubanga enze abalokole musobera mukiriza nti Yesu yabajjako ebibi byammwe ate n'abateekako ebibi abakitammwe tolabanga daluli ennyini kabenga abyogera mu luzungu. Don't confuse yourselves mwetizinga mweka mleke kweti zinga. Agati Katonda mwe abajja kebibi. No imba yanaza kebibi. Yangula no musaigwe. Stani ya muluyimba almost everywhere. Kakati obaya bikunaza kebibyo. Kati atena asoba nagenda ku byomugenzi nabijjayo nagamba birimu nabikunazizako kati nzize kuyira bipya. Nzize kuyira nga kali nyabo ngoba Katonda ki yoba Katonda ki. So don't be confused. Ebi byabamuzeyi mubiveeko
Bible yegambye nti labe meme yonono lunyiro lokuna labe meme zonna zange nge meme ya kitabwe ne meme y'omwana byena byange ere meme ekola ekibi kati yerifa yerifa feba tulabula ekiyinza kyokko tutate ku bibi by'omulala kyekya namba 5 Olinyiro lw'okutaano mwezekeri 18 tinayo omuntu bw'alaba omutuukirivu n'akola ebyalagirwa eby'ensonga songa taliridde ku nsozi songa tayimusirizza maaso ge eri ebifaananyi eby'ennyumba ya Isirayiri songa tayonoonye mukazi wa munne songa tasemberedde mukazi mu biro by'okweyawula kwe mwe abagamba nti bwe mweyawula ate mwegatte n'abakazi ebyo byonna byonna omukazi wuwo oba ofaaki Mama maduka chikachi. Mukazi uwo atoli mkwe ya hulako. Wasabye wasibi. Ate mugenzeyo. Wagenze kunywekera Katonda. Ato nywekera ebiri pustik. Mubere bagezi na mwe. Mumukusiba na okusiba. Chitufu wakwega tano wa mukazi. Chitufu wabato tegera Katonda. Katonda mwa mwa yobu na kuwabutone nyobu ofiri duachi. Bakolinse kisoka musanva gamba. Mutegera ganenga. Mwemuba anga bakusaba. Kuruwe kwe ya ula mkusaba na kusiba. Temu wanga stani ebanga okujako mweche chisere choku no nyamu kama. Nibagamba songa tali azama anjiza mtu ye na. Era na ye ayadi zanga omweweze omusingo kwe songa tanyaze mtu ye na oluwama anji. Era nga yawe. Era eyawanga omuyale mmere ye nabikango yali obwerere n'ekyambalo kye nga tawolanga lwa magoba songa takkirizanga ebisukkirira byonna era eyajjako omukono gwe ku butali butuukirivu eyatuukirizanga omusango ogw'amazima eri omuntu ne munne eyatambuliranga mu mateeka gange era eyakwatanga emisango gyange okukolanga ebyamazima oyo kaakati bw'otuuka eno ku lunyiriri olwabiri agamba emmeeme eyonoona y'erifa omwana talibaako butali butuukirivu bwa kitaawe so ne kitaawe talibaako butuukirivu obutuukirivu so ne kitaawe talibaako butali butuukirivu bwa mwana we obutuukirivu bw'omutuukirivu buli bakuye n'obubi bw'omubi buli bakuye tewakyali ku transferinga bibi tewakyali muntu akusibako bibi so ekyo mbadde nkitereeza ku bannaffe abadde bakibuuzizzaako nga bawuliranga okugamba Akani nze nabadde awo ndi ku biwonvu Valley of Aka ekiwonvu ekyebizibu The Valley of Troubles mujja kunsomera ne mukubala 14 18 ojja kunsomera mu Deuteronomy 5 olw'omwenda Katonda ng'agamba akyawa ebibi ku bannakabirye bannakasatu ne bannakana ku mirembe na n'agamba naye seri mmwe eri abo abamukyawa kaakati mmwe mumukyawa naye eri abanjagala ndi Katonda addiramu abantu 10 and 10 nziriramu abantu 10 and 10 so ladies and gentlemen ekyo ekintu mukikwate mu mutwe mukimanye okyesonyiwe ne Deuteronomy 24:16 mu Deuteronomy 24:16 Katonda yali atandise okwawula abonoonyi era lumu baali batta ne bagamba temubatta kubanga bali baana bataaliwo ne babajjamu nga bagenda battako balala abakikola principal offenders kakati mu criminal liability principal offender igwe nanyini kubikola ebintu nanyini kukola kintu gwe principal offender tata obwe yali ayenda teyayendera gwe si gwe gwe yali ayendera n'olwekyo siri enenya bibi bya mzeeyi afe n'ebibi bye yatana afa emeka bw'aba yayina ebibi yamanyi nze namutwalira obulokozi namubuulira enjiri naye ye yakkiriza yafakkiriza so ebyo namujja bisoma mukama ajja kubawa omukisa
Okay. Neyonge deyo ko. Ndi kuchiwonfu akwa. Echiwonfu the valley of troubles. Basimu ni banyabo. Ebizibu ne mitawana. Chitundu tundu kubulamu. Bwetu tambuza. Erebyo. Byebifuule guru. Okubeli enja ulo. Byebifuula eguru. Okubeli ebeyi. Nga wali wali otuka. Wakatimu kunjigirizibwa. Nga uli okoye. Weta agomulokozi. Kuno Yesu kwa yasinzira. Na gamba. Mujia jendi. Mwenaba koye. Naba zitowele dua. Ai nabu kakafuchi. Tibuli omwana akowa. Achimanyi. Tiensi. Byebiji judemu. Mikwano jange kambabulire. Ebintu katonda byata atonda. Ngense tandikawo gali magwa. Okuono onabwe kwajja. Nibagamba Adam. Tiensi amagwa na matovu gene kubaliranga. Awa amagwa negajira kudoboze lyasembayo. Jukire ebintu ebyebitonde yayogeranga. Leketaka lilete bitonde, lilete omudde ettaka ne lilete omuddo gwabyo, enkuba nejjayo. Naye ku kino, amagwa, gajja, Katonda nga amaze okukola pronunciation, n'agamba nti, okukola pronouncement, n'agamba nti, gwe Adam, amagwa, n'amatovu ganaakubalirwa. Okuva Katonda bwe yakyogera ng'akiggye mu kamwa. Buli kasonda konna ak'obulamu, kayingiramu amagwa, mujjukire. Si temwera biranga nti twalya ku miti, ne tuddukira muti, ne twekweka miti, ne twambala ku miti, ne twesiga miti. Na ye, abantu Katonda bwe yajja mu lusuku, yayogera nabo, baamuddiramu mu nsiko gye beekwese mu miti. Tuli bwereere, ani yabagani muli bwereere, n'ayogera nabo from a distance. Kati mukubako myawo yamala kola awo sadaka ni wabawa akaliga ni kakwatibwa ni kasalibwa ni abaza natandika okwogera nabo. Ekyo nno kyali kiraga kyonna ekitulutulu bba ky'obulokozi bwaffe ekiteretebwa ngamba etuli obulokozi lyonna lisibiddwawo mu kyama ekyo. Kakati bwe baamala okuvaayo mu ttale Katonda ayogera nabo azaya amagwa kati ensi amagwa n'amatovu byegenda okubalira kati okuva olwo ng'omuntu takyalina buddukiro takyasobola kudduka ensi tokyalina w'ekiddukira buli kasonda konna kayingiramu amagwa mutabani we kye kyava ayogera with all confidence n'agamba mujeje ndi abakooye iyo kakasiza ku kinti bagenda kukoowa. Nze manyi, tata biyateka, kitange biyateka mwosi. Buli wantu na waingira mwe bifumita. Abana abatoba ine bibaluma. Ubasanga awonga nyonyola. Ye mami tatukiriza genda keri. Choka fete batukiriza. Tuwera wano. Feka kati. Edembe li yaba uli alimujidu ako. Mba uli la amagwa. Mkugambie. Buli omule voye. Kumagezi ge, gaita amagwa, ge chechintu echiba chimurumbie, chisuka kapasite, eyo kutegera kwe. Banzi baketa sente zangenga nyinjiko, ne mpulida bubi, ne nalincha yogira. Mtamani wange yali mupi wanu, bamita Victor Msasizi. Victor na ena ngamba nange banzi baketa ebitano, ne ena enya mila nyonyonye, chinusu cheba chimubako, chagwa bugwi. Naye n'amala ennaku bbiri tazannya kinusu se kyagwa kati ebiseera bwe twali baavu nnyo paka era bwe nafuna ekinusu n'enkiwa Victor ekyebitaano n'addamu naye era atakisanyukira n'agasize zino kiri kyabadde kitukula ne njagala nkyoze n'asigala era nga muwadde kino ng'anoonya kiri ekinusu kye ekyabula akebera ebisaaniiko ne mugamba nkwongedde va ku kinusu. Na ulirange nse mvudemu, ikinusie chitani segwa bugui. Kakati nkugamba chi, yege gama kwa gege ya gaita mvisele vyo, mkumiaka je, mvulamubwe. Na ye, naba ntuwe batio, abakazi baina magwa gabwe, basingo balina agabwe, osanga singo nga gamba, nze kubuli ya wachiri mfumbiru wa msajani wama mubia atia.
nebo yaba wafuja atia na yenga afumbi duako hauli la magwa manji nyo choka abafumbo bamukubali soba gamba toma inchi ogamba toma inchi ogamba nzenefu na mkiso guva wanu sidamu nga mfumbo ya gamba uluo kati ona abuli la magwa singa agawulira singa bintu byo nabi bali ya musamale agamba nzenefu na msajja wange bana kati olo tuba tuyombera ki kati banange bwati chichi chesinza gumikiriza era nguma era buli kimu nomugamba ngo omusajja atandise kuvumera nguma gwe omusajja nga atandise kweyombya era nguma nsirika nsirika kati singo ina imaginations nyango ziitako ekizibu kati kina je solution zibawo kimala kujanoka kasoba za abaderiyo until the problem which you have been imagining, which has been in your imagination, comes into reality. That is how sure you will be that you had the solutions for that problem. Or it was a vain lie, a vain principle, unworkable formula. Agati keys as that is a kugula. Many of you oyinza okuba n'ekipuli ky'ekisumuluzo omala kutuuka ku luggi n'ogaba tekikola kituli nga kwekiri na buli kintu kyonna so mikwano gyange mbadde nkugamba nti buli omu alina amaggwa ge basingo balina agaabwe abafumbo balina agaabwe buli kintu kyonna kyonna kimuluma balina amaggwa agoogerekeka n'agatoogerekeka kyokka ate abakadde balina agaabwe amaggwa bali awo basanga bagamba okukula kwetta chokata abato obasanga byegeza mugomesi za abanyabwe nga bayambala ebigatto mwana ayagala kwambala ogugatto gwa kitaawe baagala bakubambala ebipale ebiwanvu nga bataata nga bazimba zimbamu nga beegomba gomba okumera ebirevu edda bangoba mu theater mbundi muto jimera ngamba ngende nteeka amasanda kuno tekeke enviiri ngende basaze enviiri ntekeke ebirevu nenyingira Morocco View Theater jima akola mistake kansu anjigirize fujo ngati tena kuna yetu libubi so mikwano jange nabye gombanga naye kati mpuli la sin bimalira obiseera kati goba wegombanga wegomba kino abo mukyalo balina amaggwa gaabwe bagamba ngenda okulaba bannayenze nga ngenda mu tawuni era abawala b'omukyalo baba kwana babagamba tawuni nti nja kutwala mu tawuni ngenda kupangisiza mu tawuni nja kutwala oba Kampala nja mutwala e Kampala eri mukyalo omuzadde akuwa omwana we ng'omugambye ogenda mutwala Kampala mu byalo ebiri deep Kampala ba na yenge Kampala bayina amaggwa gaabwe begomba b'omukyalo nti omuntu w'omukyalo nti otema akantu ko walina okalya katookeko sukulu olubeera awo omukyalo tospendinga ekyalo kintu kirungi nnyo oyo yewe Kampala owomukyalo gambye naye muba mufiiriddwa omusanga akaabawo wenyabo woowe ndabye n'omwana wange bw'akulaba n'akubuuza ondeetedde yakagaati kubanga amanyi ova mu Kampala emigaati giyitingana bamanyi bagabo bamigabo baki kwegabwa ebityo ensi bwekyo bwefaanana buli omu ayima mu maggwa ge ne yeegomba omulala ab'ebweru balina amaggwa gaabwe naye bba ate ekyenjawulo nti tebagoogera lwaki nti baabuuka mugaggwa baabuuka mu kibeere waliwo amaggwa ke tuyita kibeere nga masongovu galiko n'eddobo bwe gati bo baabuuka mu mawanga g'amaggwa gaabwe agakibeere oba ku misongola nkuyege ne bagenda eri mu kawule banga nabo balinayo amaggwa kati mwe mwegomba bbeeri naye nabo ogenda okuwulira home sickness ogenda okuwulira bakomyewo nga balina advantage egi yakuba nti bafuna sente enneneko teriyo advantage ndala lwakuba nti bafunayo ku sente naye bagumira era amaggwa agaliyo amaggwa g'environment nze okubeera mu bunyogovu bana ekyo kyonna emyezi okugibeeramu ekyo kyonna mbabuulira mpulira mbasaasira binnuma
na ya tenga na wano sagala mudde kubanga Uganda nyuma lwali siba nchibagamba na inga ambasasira wali ya amagwa chenja galo bagamba tibulika sonda kubulamu kalimu amagwa gwobolo uza teri muntu ye naya mala gwoboga amanti wanuwamala olaba bulami ngosanze webizibu na umala uza Trump kyo inaye chizibu chona akunyo nyola buswavu nentu alaganya jebamu tu alaganyiza nobulumi kwa ya sibulidemu abantu be I mean bulio mwa ina amagwa ge hapa kule mbeza hapa baina obuzibu baina amagwa haino kola ko ategwe mulimu abade tachakola mirimu che kakati atavemu alagewa hawa wabafirika webagambiro wabakufana kuona sija kufau waba mfirika na ya abo kati ya Amerika bomu nage demokrasi mamutuwa lidadala nga ngechi intuwe chiri live etemu Afrika tuchogera just to keep to match kufuni lakobu yambi kumachi ingananasi it is a design you want to win the hearts of the developed countries wayagala kuwini nga miti mejiri just civilized nations exercise democracy. Na hebu you come to reality. Hebi sana kuogira ku. Okay. So basema ni manyabo. Mbadne chaba gamba. Tia amagwa gajula mbulika sonda kubulamu. Aba subuzibaina amagwa gabwe. Obulamu gabwe bulibwe butyo. Bwe batali imba tebafuna. Batunu nyo. Abafuna anga tebali imbie. Sifuna ko. Babi nsede. Kole demulosi. Nchiwade yobu wii. Bulisawa langwe jiyo neju dobuli imba. Ebintu ebyabwe na babali yeyo. Bako late mama yi. Tipacha nzo gena mgeyena. Wevubo nabula mu. Buli nsonda ya jula amagu. Mama kani kaba ina agabwe. Baliba ina agabwe. Buli mulimu kwa nabuli kasonda kaa ingina mu. Amagu. Gajude mbiobufusi. Gajude mbufumbu. Gajude mbusinesses. Gajude mkusubule taka. Gajude mubazimbi. Magwa merere. So. Echiwamfu chino rwali runga nchimalizisa. Njagala bagamba okuvolu. Olugendo. Ama bwabufunda bwe kubo. Bwebutu ya yanyisa. Bulimutuye noru na kulumu. Nga jagola koku mkono. Aite ku Kristo. Ngomuntu olu na kulumu. Ajaka abako. Agambe Yesu nyamba. Kumanga wikita becho. Tewali wajja kweta aga katonda. Tewali wajja kuba na desire. Ya kuyaya nilabula mbuta guwahu. Na ya magwa gano. Oba tukaita troubles. Oba echi wonfu chino chibaita aku. Oba akoli. Ikitegeza trouble. Biebi muku bitu yamba no wani kwa mikono. No gamba we bitu use. I surrender. I surrender everything unto you. Chagambe mikugu jamwe mjiringisize kumukama. Bulio mwabe nechoku hiringisa. Bulio munga ino mkugu wagoku wayo. Bulio munga ino chikoliko chibageno musumula kukwetika. Kulista achetike. Atuwe mwe musalaba. Agambe mwe tiko musalaba. Mungo berere Matayo kumina we Bible etugambolu nyilu wabili mwe muenda. Timweti mwigire kuhunze. Kubanga ni mutefu mutima. Mweti kechikoli gochange. Kubanga echange changu. Oja. Na kutikula bidi biobade weti se. Biobi zibu. Bimenya. Na ena kuwamu. Echizibu echirala. Nga napubu funanjizibu. Na ena buwa ilaya buitamu. Engeri ye chikoli go. Agamba ya tutikula chiri. Na agamba kubanga echikoli gechange. Changu. My yoke is easy to carry. Echanga echikoligo changu lwaki ne kya kita chikoligo kubanga nacho chirikensalo salo nga dembe chine dembe lye kitumalako rights ensize itanga human rights toyina dembe liwasanga boyagala toliina toyina dembe freedom of association toliina mubulokole bukugana
Ugenda okusanga abantu abakuba disco yaabwe and you associate with them. Noga mukama watuga tusanyukiramu n'abasanyuka. Sanza abaana bakuba disco nembayamba. Toliina. So, mikwano gyange, mbadde nkugamba nti obulamu bwe tuyitamu obusinga, Katonda yabutudizayiningira, ebimu nga bijja kutukolamu mulimu, tubeere beta, ebirala bituleka tuli bita, nga tweyongedde okkakanyala emitima n'okubeera abantu ababi ennyo. Omwana ayinza okulira ku street n'aba mukakkamu ng'ate mwetuwaze. Ate omulala n'akulira ku street n'aga ye yakaluba omutima. Bwafuuka jjinja. Era bw'akusangana gamvira mu maaso nze nafadda munnange ovangayo kituufu. Abafu bangi abatambula nga ne keesi ye yagisasulako dda. N'olwekyo bassebo ne bannyabo ebintu bino eby'obulamu bwe tuyitamu, Dawudi yayogera n'agamba nti kwangasa okubonyaabonyezebwa nandibadde nakyama. Waliwo okubonaabona kwe tuyitamu nga kutugolola, nga kutulongoosa, nga kutukola mulimu, nga kubonaabona. Nze okubonaabona kwangasa. Nze ondabira wano ng'omusajja omukalukalu naye sibeera nawe bakuba mubbi. Nze bwoba wakanzi bangamba ngenda okulaba ng'afuna ekizibu, ngenda okulaba ng'akola nga mbeera bwento naye bakwatako. Saagala kulaba, saagala kulaba. Nkugambye nasasulako abakuba omubbi nga mbeegayirira mbasasule. Yali abbye enkoko mukadde. Bakubye omuzeeyi atiriikaggwawo nga gatalina kyakulya. Ne mbagamba bannange kituufu azizza omusango naye temukatta, temumutta, kansasule kale enkoko bbiri. Konze kansasule enkoko ttaano. Gamba bbira ggwe, konze maama omuvubuka ate omuzeeyi amubbire. Oba nze nandibbidde omuzeeyi. Ne mbagamba ate nemba n'obusobozi obusasula enkoko. Ow'enkoko n'agamba nti era kati ne bwekimutwala ku poliisi era kati oyajja mmuggyayo abagamba. Ate era nalinja mmuggyayo. Kuba mu Uganda bwewabaawo obusente buli kintu kisoboka. Buli kintu kisoboka. Byonna tewaba principle n'emu eyinza kulemesa kintu mu Uganda nga olina ssente. N'olwekyo ne omusajja nemba wa ssente, Zeyi ne bamuleka. Zeyi n'afukamira yeeyanze ne mpulira amaziga ku mutima nga ndaba yenkana ne taata. Neŋŋamba wakati tumukoze tutya obutaddamu kubba. Tumukoze tutya? Nemala naye ne muwaayo akasente ne mugamba Muzeeyi jangu ne mulagirira jangu wali ku ssomero kyetulabe ky'oyinza okukolaakola mu Buzeeyi bwo. Waliwo ky'oyinza okukolaakola oba kukuŋŋaanya bukasasiro lwakuba teyajja simanyi. Kyamutuuka kati obiseera byange ngamba na bitono. Naye bassebo ne bannyabo mbadde nkugamba nti ekiwonvu kino kiringa omugabo kumpi nga bwe nabagambye mu lugendo lwe twalinga tutambula olw'obulokozi. Manya mu lugendo lwaffe olw'obulokozi bali olugendo lwe baali batambula nga bava e Misiri baalirako enva ezikaawa kitundutundu ku bintu bye tutambuza. Teweerabira mu maka essuula ey'ekkumi layini ey'amakumi asatu Bayibuli ng'egamba nti mbu buli muntu yenna yaleka buli baganda be, bazadde be, ennyumba ye ku lwa Kristo tyalifuna kikumi ku nsi kuno ne gye bujja agenda kugabana. Ne batandika by'agenda okugabana. Mu bye baatandika ne bagamba n'ebizibu. Yesu nga yakijja mu kamwa nti n'ebizibu ogenda kubifuna. Hoo, twayimbanga mwekerezi. Tyosaana onywere gwe ku Katonda. N'omusalaba togutya gwe gulokola. N'atandika. N'ebizibu olifuna ogumanga. N'obonaabona ku lulwe ku lwa Kristo. Saana onywere gwe yakuganza. Nze nakubanga ngoma. Naye nga n'ebizibu nabo bakiyimba. N'ebizibu olifuna ogumanga
waliwe bizibu vya tuitamu ngabine chitu chepitu taasa echo na chiba gamba tingapo olabaru edisi enyanje miufu bali bagenda jitamu na yenge etasa bo ngeboze chitamu na yenga china bichigendo kusalako okukutulako eche chivomvu aka eche chivomvu echo bota chifira muu nga aka nibu ya chifira muu chikupaji ngako ebirala byonna era banne bonna abaliwo nga balabye enfa akanije ya famu ne famiri bapajingibwako obubbi mu Yisirayiri nga tewakyali n'omu yemakula mu lutalo balekerawo okwemakula kati ekiwonvu kino kyabapajinga mulimu abantu mumu abamu nga toliwona bwenzi mpaka nga sitani amaze okwanika obanga lumoli boguze malaya musajja kwe malaya nogano musasula najjawe empalezo ne bakufulumya woteri ngo libwere ne bakuba mbuke densi ona ne kulaba nga mulimu abantu bwe batyo nga rusi trouble zize zimu pajinga chokate waliwo abalala nga troubles be bazeretedde nga sibi ya kupaji inga chokata abalala troubles nga zize muwa levo stani ya imu size mfufu katona nagenda kuimusa mutindo hivyo nabiyo namu ebiri mbulamu bwetu tambuza so kansomeru nolo kolu njiriri duto mele dewano Barumi esule yo kutano Barumi esule ya kutano kanfekulu njiriri olu soka kale bwe tuwe bwo butukirivu olw'okukkiriza tuberenga n'emirembe eri Katonda kuva Mukama waffe Yesu Kristo ayina ensonga wano lwakyagaye tuberenga n'emirembe eri Katonda lwaki gyakubuulirira waliwo ekiriwo waliwo ekibaawo kati olunyiri olw'okubiri lugamba era eyatuweesa olw'okukkiriza okutuuka mu kisa kino kye tuyimiriddemu era twenyumirizenga olw'okusuubira ekitiibwa kya Katonda kati olw'okusatu luwulire tewebaka so si ekyo kyokka era naye twenyumirizenga mu kubonaabona kwaffe twenyumirizenga mu kubonaabona kwaffe kweka engeri gye wenyumiriza mu kubonaabona kale neebaza Katonda ab'oluganda ndi wano mbonaabona tuli wano tuli mu kubonaabona ng'ate muli proud Bible yegambye twenyumirize mu kubonaabona kwaffe. Lwaki tulina okwenyumirizaamu? Ngambye okubonaabona okumu kategorize nze. Tulina okwenyumiriza mu kubonaabona kubanga okubonaabona suffering. Nagamba okubonaabona suffering produces character, kutuleetera embala. Ey'Oluganda bati yakivunula bulungi. Suffering produces character. Why should you rejoice in suffering? Why do you have to rejoice when you are suffering? Because of the fruits of suffering. The fruits which we get from suffering. Ebibala bye tufuna okuyita mu kubonaabona. Nti okubonaabona kuzaala character. Kuzaala okugumiikiriza. Kandi tusome bulungi wano. Olwokusatu. So si ekyo kyokka era naye twenyumirizenga olw'okubonaabona kwaffe nga tumanyi nti okubonaabona kuleeta okugumiikiriza ate okugumiikiriza ne kuleeta okukemebwa ate okukemebwa ne kuleeta okusuubira kaakati twagambye okubonaabona kwe kuzaala okugumiikiriza ne kuzaala kalakita embala kati kalakita yezaala ate suubi kati ebintu bino bizaala bibala bya suffering bibala bya kubonaabona bibala bya kiwonvu kino akoli buli wosomeka ekiwonvu kino n'okitambula n'okiyitamu oba oyize kye bayita okugumiikiriza oba oyize okugumiikiriza ng'osobola okugumiikiriza omuntu omubi osobola okugumiikiriza omuntu ng'aweta osobola okugumiikiriza ebitaalo biraba ate okuba eŋŋombe ebyo byonna byonna osobola okugumiikiriza omusajja ayina emize emirungi kyenda
ekumi jemize mibi kachole kanira chi guma gumikiriza jirie mize 10 buli muntu ye nayi na chagumikiriza ku munne mwa abatayagala ngo yagala kuwa perfect woman ojja kufanga oli msingo tojja kubana mukazi era no mukazi anonyo musajja atukiride ojja kufanga toina musajja muyigo kugumikiriza banna mwe yigo kugumikiriza okuba simu omutaji kwata ne kutuka nojiddamu ne kutuka nojiddamu ne kutuka nojiddamu mu bulingeri yonna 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 obaka ekikyamu gwe lwaki oba tewebuuza lwaki tajikwata tayagala bwagazi bwaba tayagalira stiru eyo ansa ntuufu erigwe obutayongera kusooka kuddamu mukubira kye nabagamba nti muwolerezenga bannammwe muyigo okubawolereza Mijigo kubawoleleza. Yes. Okay, tajikute simu ainzo kube manju. Tajikute ndo za sirika leba mkute. Ebu seko ndo sabaji musi seko mbujamu. Bala ikabaji mbieko. Kubango inzo kuyomba no yomba no yomba. Umulina jana gaba anzi bieko simu. Kacholu yomba lobo gena duku nganyi zao. Agambie okubona abona kuzala okugumikiriza. Okugumikiriza kuzala kala kitembala. Embala yevamwe suvi. Na soka tugamba akasemba yo. Nti and the hope does not disappoint. Nti suvi atedio teriwa. Teriwa. Hope tetuletinga down. Tebera down. Noberango yiri dua. Kamba burideyo kano bujulizi. Munangolu nakurumu. Ngembele nkwata. Katinze obwongo bwange buli bwebuti. Na chondo za chizibu. Sibaga chechitufu elate mchikola. Nza abantu bango kusule enjala. Abantu bango kubela mulaka. Familia yango kubela nga yetaga. Atenga njina principle tisisabiliza. Walokuwa principle yonjirina. Ntisisi bila muntu simu ne mugamba ampayo kusente. Nyambayo chino. As an individual kuja kubaga anti msasule ya nani. Bino otis manyani. Okujja kongecho, chenyizo kumako kogera, na yeye, nina principle yange, njira wo mubiri aba family yange. Nze ntobolo okulya loan, na yemu nango unakolumu mbachi alia loan izi. Nientandiko kwewola. Nasoka kwewola, sente, za business. Sente zibange zirema. Nenonya byenkola nezifira yo nenewole ndala nsasule banja liri bwena zewole ndala nenzikoze sako ndala nenzikula mwe bintu ewaka mmere ya waka ewaka babere bulungi sente nezeyongera kwetuma nengenda mu banka ndala nenewola bwenewola in fact twasoka kwewola ku lwessomero nitwewola milioni ana mutano nkaga zali milioni nkaga Itwewola somero tulitereze nga tukolifayinga banange banja nilitutulamu ebanja kalitutulemu simanyi waliyo biki abazadde okusasula ne kuba kuzibu nnyo nga banka ebanja omulimu gye nkolera akati ate newola mabanja agange ninewoleze wakole waka simanyi nkole nyumba yange banange nembona abona n'amabanja nyewola ngule simanyi kachipoloti Kati amabanja negane tolola, sekali regulated, nintandika okwewola ku bantu nsasula amabanja, nintandika ba church members, oyinaye mitwalo 5 ogampole, nimbako gwe nsasudde, ate naye simu mazeeyo, ate ono simu wandiise, ninewola ku mulala, era naye, ate nempako oli abiri eyampa 5, nga bayiseewo omwezi, ate ono simu wandiise, nenkola akavuyo. Mba pita woli na gamu sumba. Esente zange. Ziriwa. Sumba nakuole mitwalo janga 5. Tojukira wali ebweru. Kale soko berekao. Atene nkubira omulala. Nemwewola kensanvu. Nono nemusasula ka 5. Nensigaza wabiri. Nga babe wakateri. Bali mumbera zaabwe zaabulijjo. Bali abanywa. Sanyaze kwe gali TV kwe ziri. Na yebizibu nebine tolola. Nentandiko kwela likirira. Musumba senfu mayansanga gauna gamsa jachichi. Ogwela wochi.
nemugamba banje naye lunako olumu bishop yansisa yapita nangamba mbuliramu mbaliramu ku mabanja agakubanjibwa kati yali amanyi mabanja gana aga bulijjo nempandiika olupapula nendukyusa atunulakonaga ewooluganda owooluganda owooluganda oli bubi nnyo eganga alaba talina mwatandikira naawe tabuwesi naye nga buli wantu bammanja kabube bwana bonna bummanja dadi ekisente gyange egyeri nnyo wangamba ogenda kumpa egyerinnya 12 buli wenziza omutwe nga bammanja kati nalina ekimotoka nakyo Isa yali akimpadde mbu ajja kummanja mpola Isa ali nembonaabona n'ekimotoka nkitambula nkibikkula bonneti nentandika n'okuwunga busentinale enkubira Equity Bank enkubira waliwo bubanka obwo obusaasaanye wano mu Uganda obutene nnyo bummanja let's go ng'emmanja bannange natoba n'obulamu nga mmanyi n'okupaakinga emmotoka lumu natuuka ku Seven Sisters n'empaakinga neeraliikirire nze nga gwogwende ogwetwala out kuwummula nze nga nnoonya akafo akalungi wemba neeraliikiririra nneme ku kweraliikirira kwange kubeere systematic nagendanga nenninnya ne taxi nga simanyi gye ndaga troubles ebizibu binkutte buli kintu kyonna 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 sikyalengera essuubi ne linzigwerako ddala essuubi ne linzigwamu ne mpulira nga ntandise okuwunga abaana bange kyekiseera mwena abaana naagirire ennyo nga bwe mba ngenda kuyita erinnya ly'omu gonna mmala gamalayo gonna gonna ne mpita ng'oli ono linnemye limbuzeeko erinnya era lumu divine yangamba ekigambo tekyannuma kubanga yembeera gye nalimu naŋŋaa naye nze nno nkulaba ogenda gwe eddalu naye gwe fuba kintu eki teeka wano buli kintu kyonna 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 ogwe eddalu lyoweka byonna abaana bange byonna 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 ebintu byebalina okukozesa bibeerewo teeka wano nze nkulaba ogenda gwe eddalu kati yo omusango naagumuteekako butagaba butawaayo era ye yali specific nnyo butawa kimu kya 10 so basebo ne bannyabo nembeerawo nga nzunga nga ndiyokuwaayo saagala nabiwulira lwaki mpeeyo kyennaku endiko ikuti oba ebanja 8 ikuti ali ebanja 8 ikute 15 sentinale 6 essomero bali banja grow trans ebanja 6 essomero nga waliwo abantu abamanja 10 waliwo omuntu manerenda banange waliwo manerenda nga ye lunaku percentage kiyeyongera yatwala kimotoka yampola akakadde kamu atwala kimotoka kye kyebampolera banange nempuliranga buli wantu ntyawo nesigala kubuulira njiri ey'okwekaza nakubale kuruseedi mu biseera ebyo emakerera awo ng'ewuuma n'okuwuuma kuruseedi kubanga chaaki yankwasa miliyoni 5 nga za kuruseedi nentegeka kuruseedi y'amaanyi emakerera awo yali y'amaanyi bantu ne balokoka njukira balokoka abantu 300 naye nga bwe mmala okubuulira tuzinye ku kuruseedi tukyakadde nga bwe nfuna we ntudde bwe nti nga mpulira troubles nga zijja nga zituula mu kifo kyazo kugambye nga nafuuka biiki ya bizibu naye essuubi nga limpeeredde mu ddala okweraliikirira kunkwata ne neebakira we ziteekeddwa kwebakira olunaku olumu neeraliikirira ekimotoka n'enkyerabira ekiwuunya ovanga ku muntu alina ennaku bw'etyo neyeerabira n'emmotoka ku mbaga mu kiwunya waliyo embaga nga nkutta ekisumuluzo naye nga sijjukira nazze n'emmotoka motoka nasuubira nagireseka ntuuka ewaka nzenna ndi muwunvu ne mbuuza divayini ani ajeemu emmotoka mu galagi saagala muzannyo ani ajeemu emmotoka mu galagi n'agamba olabye kye nagambye olabikira ddaladdala ng'ogudde eddalu emmotoka gwe wagifulumiza n'olinnya n'ekibaafa awo kye tuyoleramu ebigundi
Nenzi jukila ngamba chene mugamba ambade saga. Naenga mwana kusaga chi mtuwe gwali kukua kubie. Waya zile zita lisokule bila. Ngatenji na mwezi inzi zayo. Natambula mpola mpola sipo mpaka chigunya. Ono wemba gamba kufaka subi mpaka nansana. Nengenda nengjaye motoka. Nengigusa. Nengitusa nengkula resolution. Tikanji telekomo sija kudamu. Naunga anga. Bulisai moroka ya kufikula. Nintuyo nane vikutama. Gendo kuli daba kubuza. Jolie wakatu wakala kuleta babaliwa. Osainingei papula bino. Enyumba yo bajituari. Neda. Banange kanzije. Kanzije wa manager. Banange nga buwebulamu. Katono nzirike. Waliwa state wa mtu jatu kako. Nga okulo woze nyo mtima kusobolo kwesiva. Waliwa mtu state wa jatu kako. Obwongo. Nebwegata. Naba angatakenda kudamu na kulo woza. Waliwa state wa mtu jatu kako. Na future ye nezikira. Nezikirira dalange sobolo kuzikira. Nota fa physically. Ne future ange sobolo kuzikira. Na yeru mumba nebase. Muchiro. Nga bulichitucho nampuli ya chimpedeko. Bulichitucho nakonecho nampuli ya chigenze. Sichalaba jendaka. Abana webali. Umuchala wali. Umuchala yemo kakasabu kakasabu liunaku. Toja kusula njala murundi noku. Wadabana bo kusabe mele. Nga nchali mulamu. Bendamala ngomuza mua manyi. Nenzile eri awantu wange nefuna wensili kide. Nenela likirira. Mpako tuwe tuntuala. Divine we ajanga. Nga mga tumalako. Tumalako kwe toti ya chiche chibulawu. Gwe mbulira chiche wetaga. Tize nkulaba. We nato ina mirembe. Ena kuwena we nekwe timbie. We noko zogwao. Owozambu tumalako. Nga mga mba gwe. Bobanga gwe tofunye sente zenkuwa de gwaka mezo labati kabulako sente. Yalianga kumbe za banja. Na ye, mba nebase echiro. Nendo te echiroto. Nga wali womu kaze yalianyirida. Nga yamba deburu unji gomesi. Nga gumi debwati. Nga wachitibwa. Nyo nga mulungi nampitako naita we nali mulujja nga ntudde mu kino kiroto nagenda nga yenna atambula gumiza va ku bino bemusawa sawa ngolinga nga akasawe ki nga atambula gumiza atambuza simbo naita ona agenda bwaita ona agenda safayo. Kakati omuntu naveno mukazi jagenze. Na pita na ngamba sebo mukazi wa afude. Konze mukazi wangechi. Era mchizolo techo. Nzijukiranga na sisi muka. Nenkevela ku divine. Nenziraone nebaka nga divine mulamu. Nenziraone nebaka. Mba nebaka omuntu nakoma una ngamba. Mukazi wa afude. Katinange ne mwanu kula mchiroto. Nemuganti haa. Owange wuno mulamu. Afudde alabika wa mulala. Nangamba. Mukazi wo. Afudde oina abakazi babiri. Nemugamba chidireri. Techibanga na uko. Nze nyino mukazi ogu. Era wuno mulamu. Nze ndi mulokole tubera no mukazi omu. Chava ngamba. Omukazi. Owe mukazi wo mukuru. Gwe bayita hope. Obasubi. Akufuddeko. Nesirikirira nagamba mukazi oyo obadde wa mukuma abaddanyirira era nga akutuusizza ku bintu ebirungi bingi nga yakuyambye naye n'omugayalirira n'akuvaako n'agenda gye yagenze gye yagwiridde mu batemu kale bw'atyo ssuubi ye mukazi wo bwe yayogera ku ssuubi nenzijjukira omukazi ayiseewo ne simufaako ow'ekitiibwa agenze ne mugamba nti ninga mutegedde nagamba ye oyo buli muntu yenna amulina kaabe mukazi alina omuntu oyo amubeererawo omukazi oyo gwe bayita suubi hope
Chinawe wa mulina na ye nakulwa nagenda atu yali anyirira nakugendako nakugendako mpaka bwe yatuseyo jafiride basebo ne banyabo bwe nabulira nange nezi jukira mbutufu mu kiroto ngo mukazi oyo ddala yali wange ngera yali anyirira nentandiko kabira mu kiroto nga kabira subi nendaja na ngamba subi wange munange subi nga ndabye ne subi mama mba nkabira mu kiroto ekyo nenzukuka nga nkabye naye mu kuzukuka ennyo maziga kino kinne wonyisa bwe nazukuka nga n'amaziga ebyaddala kumpi kwegali nga galabira ddala amaziga kwegali nva n'amaaso nakira ganzimbye nakabira subi naye nazukuka mwoyo mutukuvu natandika okunsomesa nangamba hope is the last thing kyesubi bwe lifa essubi lye lyaniriza buli kintu kyonna essubi is the welcome mat for faith. Faith kwetula, faith kwerinya, ye kapeti ya faith. Era watali subi, tosobola kubeera na kukiriza. Bible chevega anti ebintu biri bisatu, okwagala, okukiriza, ne subi. Hope. Hope. Era bwe navaawo nga mugazibu aga ganji ningamba nkoze ntya kuluno sagenda ku Prayer Mountain ningenda mukanisa yali naluvule nentula ku kituuti nalikonzeka budde bwa misana ningamba ningenda kola ntya mukama nyamba nsabe ntya nga ndi mugazibu ago nze nandi awo ndi dry nze nebintu byakwekaza neyogeza ebintu ebyamanyi naye nga ndi munafu neyogeze byokukkiriza naye nga sirinawo nze nandi awo ntoziira na butoziiranyi bwe nagira ne neekyanga neŋŋamba naye Katonda azuukiza abafu kamusaba essuubi lino lisobola okuzuukira nga bwe nalirabye mu ffoomu y'omufu kansabe netandika okwekazeera tutandikira mubiri mulinnya lya Yesu mpita essuubi lyange suubi nkuyita essuubi lyange liddemu obulamu mukama zuukiza essuubi lyange mpita essuubi lyange hope nenjogera ku hope nendeeta enyiririza hope the anchor of our souls Bible bw'eriyita nti essuubi ye anchor eyemmeeme zaffe anchor kaba kantu ke bakanyuga ba mountain climbers ne bagenda nga beekutteko bwe bati kebaita anka oba bweriba lyato bweriba lisembedde ne bakakanyugane kasimba muttaka Bible kyeyita ekiwuma ekirima nti omuntu yenna bwe yeekwata ku ekyo ekiwuma ekirima oba ku anka eyina omusembeza n'agita n'akyuka tewabaawo mukisa nate tasobola kugoberera Kristo kubanga kwe tutambulira kweyo anka the anchor for our souls bagiyita suubi Bebulaniya bw'agamba Bebulaniya bwatyo bwatugamba ndoza mukaaga 19 kyaddukebera newuliriza mweno 5 atugambye essuubi teriyiwa hope does not disappoint kyokka okukkiriza ate kubikola byonna batambulira wamu n'olwekyo mikwano gyange mba nsaba mazi okwetereza bwe ntyo emwendo okuwulira ntandise okubuguma munda omuntu wange w'omunda atandise okudda mu bambi kubulamulamu okubukakanyavu bwonna bugenda bumuvaako weganga alinga ng'obadde tonaaba n'onaaba yokko oba wuliranga gguse mu nsi endala bwe nti omuntu wange ow'omunda n'atandika okuddamu olungubanguba nyeta okuli atandise n'okubuguma munda nennyongera okusaba munnange nasabirayo eddakiika ngaana nembotola nempulira nga essuubi likomyewo nempulira obulamu nga buzzeewo nennyongererayo ddala akati ŋŋenda okuvaawo olw'essuubi erizze nengenda nenzi zakama simu gange genalina jako kubanga nga buli wenga zako bamanja buli wenga zako simu ye kubirwe banzibu gona nenga zako nenga bakale kati buli omwa kube buli omwa kubire kati mpulira obusobozi bwe buli chokasi nafuna wade 10 esubiri erize na yamanyi gerize nako omuntu yasoko kunkubira bali bamuita Agnes bali bamuita Agnes Agnes bwe yakuba simu ya soka nangamba mukama andaze
ngola fubana na mabanja, ngoli mbizibu. Kiela na ngamba, kufunideo milioni mukaga, manya munana, otandikirao. Ho, muka, muka mabwa gamba ange chinto yangu wanga komangu wago, ndi wano, ho, na afuge motoka, na generator sente, nabuka buka, banange subi chintu cha amanyi nyo. Nentani kogenanga nsasula kona bila abantu amasimu awo nemba sasulanga nentani kokusasula abantu bo muchachi obulamu ne buddawo nenzira yo mabanka ngamba gamba tinateredde banange tina enzi zetu rescheduling eloni tulischeduling ne bagira ne bachusa ne bagischedulinga bwe bakimala echo nitani kokutambula banane nensasula amabanja bwento bwenva mbizibu. Na ye guwa bulika banka kona kumanyi. Kama microfinance kona kumanyi. Waliwone wenali njagare ndala milioni biri. Ekato waliwa akatandi se. Chairman inantu wala yo. Chairman yali chairman yoka wala. Antutene wanganso kenteke ya atano. Kumbe na kukali kei yenkela na deyo kagadeo. Nembe ilanga mugazibu wegatio. Na ye nali ya chivaita mabanji. Rulani neula super custom mbu nsubulempo na mabanji. Super custom ya subula yoka meka. Bien subula tebabi kwa ata. Embuzi nebazi kwa ata nzijabu soka. Neneula mbu ngulebu poloti. Tebu diba na yobu wange wadi bakuolu. Nga, siga anti okuia kwe kutali hivo. Mabanji katono ganzi te. Nakoga nempuli ya nempewe subula oku nsubula. So mikwano jange. Njagate kubagamba ntu waliye chuonvu. Chiba ita aka. Na yetu sobalo kuchitamu. Tuchitamu tutia. Echiba chitamu. Ngatuwe kute. Kuanka of our souls. Kuanke yo. Akagwako. Eh? Akagwako. Esubi ya feri yo. Bweku ati kusubi. Diyeli sobalo aliyokoku mazako. Ngoli mbizibu. Wajio kutambule vyo nanga newebija. Osigalo limugumu. Bebula niya mkaga. Okuva kurunyiriri. Olwe kuminetanu. Agambye watu wa yamale okugumikiriza. Na wewe chasu vizibwa. Kubanga abantu bala ila singo bukuru. Nemu mpakaza wezo na. Echila ilo chechisala woku okakasa. Kumina musambu. Katonda chiavate eka wakati ya chila hilo. Nga ya galo kubole seza dale nyo. Abasika. Echa abasikile echa suvizibwa. Okutesa akwe. Bwe kutajulu kuka. Kumina munana. Olwe bigambo bibiri ebita julu kuka. Katonda biata inza kulimbiramu. Fe tulioketubelenga. Nechi tugumia. Echinywe vufe. Abaduka okunonye echa eche kwekero okunyweze subi eriatekebwa mu maso gaffe okunyweze subi eriatekebwa mu maso gaffe lyetulinange sika eriobulamu esubi eritabusibwa era erinywevu era eri ingira munda we jiji. Kakari basebo ne banyabo. Maliriza mbagamba. Nti Katonda. Yatua. Esubi ya litu teka maso. Esubi nori ya teka maso. Liri ingo omugwa. Omugwa guno. Mburi esubi. Elita busibwa. Dietu ino kunyweza. Bwetu malo kulinyweza. Bwetuti. Mbutu sobolo kuguma. Olwe subi lino, bwe tuguma, olwe kubango chaku tomu guogo. Kwa inzo kuyitira, okutu ingize mabega we jiji. Esubi ya ilolitu ingize mabega we jiji. Netulaba bietuba dete tusobola kulaba because of that hope. So mikwano jange, njagala kulekera wano, nga nkusabira mtu yene ya guwa mwe subi. Ngoba doita mchuofu chino, echie vizibu. Zivikuwe tolode. Side ne side.
chokoze na chota koze nebavuma buli kintu chonna chonna olutwe ne rubango olutwe gweno role za dalanti gwe baloga azifu sitani ya jayo gira linyalio azifu liba mtuuma nganewa mweba kuita antivizivu osobolo kusomoka ebizivu vino sobolo bisomoka bainzo kubaba kutuma obuyini ke bazibu mbira ero sugubolo kusigalango osomoka ngawe kute kusubi Bible ya Luganda yise sika na heyo luzungo cheta deombwe sika it is anchor. The anchor for our souls. Dieri ankinga. Lituloba emmeza fatiri na newe lirobye. Kwetu wala mpira. Nitugenda kulwa subi. Tetutambula lwa kulaba. Netutambula lwa kukiriza. Katusabe. Tata mbulinya Yesu Kristo mwana katodomulam. Kweba za tata. Olwechi sacho. Watugamba. Nti omulabe wanayi musange mfufu. Ngoyi musomu tindo. Tusaba omutindo mukama kutimu size. Bible ye gambye, tiwali uomu ya gogu tukirize chigambo cha Katonda. Muzizaburi chikumia na munana, ulinyiro uomu nana. Chemva kwega ilira, uomu ya gaa, kabaka wabakabaka. Ogu tukirize chigambo cho, kututukirize mucho. Na uomu ya gaa, standing by designings. Ngate guina cha kutukiriza chona, gui miriziwe. You are the master of the storm. Okomeku muyaga mukama. Uomu zo muyaga, mkwega ilide dumiro, muyaga guveo. Tukomezewe subi, mpili. Ite subi ya mwanyi na zoyo. Eri amu guamu. Esubi eri okufumbiru wangali ya kugwamu. Ndiko olali demu wabulamu. Waberewe subi. Mulinya Yesu Kristo mwana Katonda. Tata tuweleze subi. Zamu amanyi abawe demu amanyi. Nkwega iri de. Nyweze mikone tukomeze wabulamu. Tuwaluro kumye wabulamu miti majafe. Tata kabaka wabaka baka. Abantu baba vire yonge njuba. Nga ino kwenye mbio atiro vyayo. Kwega iri de. Wasubi zambo lito nye senkuba marungu. Olikulu kusemi gamarungu. Wabere wo owe sisi. Mubantu wabalakasi de. Ngabalakasi li de marungu. Wabere wo owe sisi mukama. Unkwaga ili de. Buli muntu yena itamu naku. Itamu kubona abona. Yimirirana ye. Yimirirana abantu abo. Toba famu. Tata. Baberele wo. Tuberele wo nga tulimbisibu. Wakati munako tuberele nga wo. Gwe Katonda waba naku. Gwe Katonda waba taina manyi. Gwe Katonda waba nafu. Gwe Katonda waba alekebwawo. Tata. Wasangula amaziga gabali nenaku. Wasubiza. Tuwaitu sangula buliziga. Amaziga gafe twala. Tata. Wibwa na twala. Osimbe mizimunda ya fe. Simbe mizimunda za fe. Obukalu twala. Osimbe mizimiti maja fe. Tuyambe tulemo kwe mulugunya. Nga tuina wana wetu batu yita. Nkwega ite kabaka wabaka baka. Otu vire nga yo. Nkuba yeto nyenga. Mubukalu wa fe. Tuata tukabale takalie mitima ja fe. Tukabale takalie mitima. Kwega ili demu kama wabaka ma. Oju kila maziga kumwana wo. Oju kila maziga ka Kristo wo. Jukila kumwana abona kwa mwana wo. Yabona abona kuluwa fe. Otu ya mbenga. Oju kile. Okuleke buwa okwe. Bonanga mamuduseko. Bonanga beba simbisira wea singo kubeta agira. Nkwega ili defe tutunulenga. Tuyambe okuwachinga na ye. Tuyambe okutunula na ye. Tuyambe okubera mbulo kuzibuno. Ngate muli kwebu za abuza. Tuyambe obunafu sibo notu ale. Osimbe mizimi bantu wa mkanisa. Osimbe mizimi mitima jafaba lukole. Kwega ili de. Obunafu situala. Obu kaba tuala. Obu yae tuala. Obu bitwala, obu limba twala, osimbe mizimunda, mubula mubwa femu kama wabakama, tuenalize, ngomulongosa efeza bwatula na ajirongosa, na ajimala muama sengere, buwete bobo tuerongoseza, kwega iride kabaka wabakabaka, obu nafubo nabutwale, otu obu nyikifu, omutimo gwechigayafu twala, omutimo gwechigayafu twala, tuleme okugayalanga, netuberenga abanyikifu, tuleme ngo kudirira ne wakubadde omuntu wafo okungulunga gwawo omuntu wafo womunda azibwenga mujabuli jobuli jo nga tetutunulira ebirabika nenga
nga tutunulira byebitalabika nga tutunulira gwe Kristo wafe eya wayo byonna eya guma ku lw'omusalaba eya itambulumyo bwenkanawo Bayibuli egambye mumulowooze yagumikiriza empaka embi ezenkanawo ezabakola obubi mumulowooza oyo muganda wange aliyeyo mulowooze gwasabireyo lowooza Kristo Bayibuli egambye gwe munamulowooza emitima gyammwe tegijja kukoowa mumulowooza emitima gyammwe gireme okukoowa taata nyamba nneme kkoowa tuleme kkoyera mu kkubo taata yamba abakooye n'abazitowereddwa baleme kugwamu maanyi essuubi ly'abantu ligolokose zuukiza essuubi lyaffe wakati mu mwaka zuukiza essuubi lyaffe ng'omwaka gutandika zuukiza essuubi lyaffe mukama zuukiza essuubi lya Uganda taata abantu bangi baweddemu essuubi neezuukiza essuubi mukama w'abakama wabeerewo essuubi mu byenfuna wabeerewo essuubi mu by'obufuzi wabeerewo essuubi mu by'enkolagana zaffe n'abantu wabeerewo essuubi mu by'enkulaakulana byonna wabeerewo essuubi mu by'omwoyo abantu baluzinze trust mukama mubasumba bantu baluzinze trust mubaweereza abo abantu baluzinze trust mu makanisa baluzinze trust wonna kyenva nkwegayirira okomyewo essuubi mu mitima gy'abantu taata bye baasuubira mu basumba baabwe tetuba tubibalaze kyenva nkwegayirira bakomezewo essuubi baata wabeewo okudda obujja wabeerewo livaivo mu bulamu bwaffe wabeerewo livaivo mu ggwanga lino livaivo okuyita mu kumanya livaivo okuyita mu kutegeera livaivo okuyita mu kutuwa omwoyo wa mutukufu mu kubatizibwa kw'omwoyo mutukufu wabeerewo okufuukuka okw'okudda obujja mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata otuweereza ekire ekigendo tuzza mu bujja ekigendo tufuula abapya tubeere bapya buli olukya wabeerewo okudda obujja ekkanisa eddemu epiikinga ekitiibwa kyayo ekkanisa eddemu epiikinga amaanyi gaayo nsaba ebyamagero by'omukama bireme okweveera ebyamagero byo bikolebwe abantu babasumululwe abantu bawone endwadde sabira bonna abali ku bitanda sabira bonna abalina ennaku sabira bonna abali mu kutegana bonna abatalina kyakulya mukama bakomewo eraliikiriza abamanyi we bali babatuukeko mu linnya lya Yesu famire ziri mu nnaku abali mu makomera abakaaba amaziga abanyigirizibwa nga n'emisango tebalina mbasabira olwaleero ogula amakomera kwegayiridde omusumba omulungi amaanyi go kraata geeyoleke eri obulamu bwaffe tuwa amaanyi okutambuza omwaka guno tuwa amaanyi okuyimirira tuwa amaanyi okubuulira ekigambo kyo taata tufukeko amafuta okubuulira ebigobawombefe ebigambo ebirungi okutendera abanyago okuteebwa kugulawo amakomera eri abona abasibiddwa mu makomera mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata kikole musumba omulungi kikole taata kikole nannyini ggulu n'ensi abantu babasumululwe abantu babaweebwe ku ddembe osanyuse ku mitima gy'abantu bo taata nkwegayiridde surprise them surprise your people taata nkwegayiridde kyalira amaka waliwo abanyigirizibwa ng'oboolyawo kyaggwako ekyabwe eky'okunyigirizibwa mu binga yakiriko yakyekeza nga abo bakyalire sitaani bw'aba yanyigiriza nga si pulogulaamu yo ebyo ne byonna tukutulera tubigirawo ddala taata okweraliikirira kwonna twala okulekebwawo n'okuwuubala byonna twala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omusumba omulungi ekisa kyo kimaamira eggwanga lyaffe ekisa kyo kimaamira abooluganda nsaba okudda obujja mu buli kanisa yeezuule nga yeeyubudde buli kanisa wabeewo okweyubula okole beeyubule ababadde bagweredde mu nsi ababadde bagweredde mu by'obufuzi kyekiseera okudroppinga buli kintu kyonna Bayibuli egambye twekunkumuleko byonna ebizitowa nga tukunukiriza ebyo ebiri mu maaso twekunkumuleko ebirala tusuule emabega tukunukiriza ebyo mu maaso taata tukowoola anka yaffe twekwata okwo tulinnya okutuuka w'oli tulinnya okutuuka mu kisa ekyo tulinnya okutuuka mu kusuubira okwo musumba byonna byonna tukwegayiridde tubisabye nga tukkiriza okuyita mu linnya erya Yesu Kristo mukama waffe amen amen God bless you thank you very much
mwebali nyo goberera kama batuwele nyo mkisa enamba za fe 0755 85 35 84 ne 0702 85 84 MTN msoke mjireke tena dako. God bless you. Tukoze bulungi era cha tukola bulungi. Enaku zaatu wadde buntu byo mbiri mga mbirowoza biyamba ko psychologically ne kumukutu gwa fe na fe tugenda kuddamu okusula y'enjiri kubanga tubadde tuteganyizibwa ne network ne era tujaganya nnyo Uganda bikyali mikono gya Uganda yabijeko kujja ko fa bakozesa ebitali mikono ejo akati tugendera ku next week tugenda kusomesa abafumba abo tujja kubayo ne conferences tugenda kuba tuziranga ku mukutu guno conference wali ejo kubeya abasingo tujja kuleta abantu basingo tuogere ku nsonga zamwe ezibalumanga namwe musheyalinga eyo tujja kuba ate era ne conference y'abafumbo etera tujja kubaawo mu maaso ne conference y'abasajja katukozesa zoom abasajja tuogere ku bintu byaffe njja kozesa zoom ndabe ko facinga ya mukazi njja kuyiya amagezi bwenkwata muliiso n'olwekyo tugenda kubaako basajja feka tuogere ku bungeri gye tugenda okusobolamu akajanja k'abakazi n'olwekyo mubeereko share this video God bless you amen.